yabategeeza nti olunaku olwaleero Honorable Muhammad Ssegirinya omubaka wa Kawempe North Munna National Unit Platform kooti yatandise ku makya ne tufuna amweyimirira omulala abadde Honorable Nsanja Patrick omubaka wa Ntenjeru South Honorable Nsanja Patrick nadda mu bigere bya Honorable Francis Zake omubaka wa Mityana Honorable Zake yagenda e Bulaya kati nga baagala anasaininga nga taliwo kwe ku replacinga ne bateekawo Honorable Nsanja Patrick yabategeeza mikwano gyange mwenna abandaba ku Lujuliro TV Honorable Muhammad Ssegirinya ebipapula bwe biwedde Kansa Shamim Malende ne bannamateeka ne babitwala ekigo bwe babitutte ekigo abadde batuuka ku geeti bati ne bayita munnamateeka ne bayingiza munda ebipapula bwe babituusizza munda ebipapula ebipapula ebyo ne babiwaayo bwe bamaze okuwaayo ebipapula ne babagamba mulindeko ne bayita Kansa Shamim Malende ne bamugamba jangu otubulire kiki n'abanyonyola tunonye mbaka Mr. Update Honorable Muhammad Ssegirinya era twamala dokusasula ne yino court order jitererize order emuta aba prison ne bajaniriza Kansa Malende nayingira munda nadda mu waiting room bwaze mu waiting room Kansa Shamim Malende ne bamugamba kale katumulete Honorable Muhammad Ssegirinya mbaka Kawempe North era muite Mr. Update ne bamuyita aba prison ne bakola byonna ebisoboka tereza bintu byokola biki baganda bange ne aba prison ne bayita Kansa Malende ne bamugamba lete motoka mujingize munda ne motoka ne batuzaamu Honorable Muhammad Ssegirinya Honorable Ssegirinya olumazo muyingiza motoka bati ngomwana bamugambye olina okubeera steady ngovuge moto kenu olina okubeera steady ngovuge moto kenu baganda bange omwana navuga bulungi emotoka ya Honorable Shamim Malende kawundo halia namutuusa bulungi Mr. Update ne balokinga ensigi omwana nakwate emotoka bulungi ne bafuluma abaabawulire Kigo Prison tetumanyi mu Kigo Prison ekolerani Kigo Prison ne koba abaabawulire Neba gamba muderi elia wasemba. Neba gende elia wasemba. Jibaba deba lengere daba maulide. E moto kane furu maka undo. E moto kawe furu mye baganda bange. Baganda bange. Abasajja. Baze ne moto ka. E ya tuloni. Ngabaina neka bangari. Enzibu. Neba gobe moto ka. Neba gobe motoka ya Honorable Malende. Ngaba sajja tebaseka. Bali bakijambi abe mwana bakumulembe gwopote. Bakijambi abe mwana bakumulembe gwamini. Bali banasuru. Abasajja nga tebaseka. Baganda bange. Omusajja yingisawe motoka neyechika. E motoka ya Kansa Malende. Malende abibande bafude. Baba teba fude. Kansa Malende singa mugenzi. Omusajja tafude yo. Achise moto kwa mkubo. Chokawa nunga bali kuspidi nzibu. Binobikabia. Binobikabia baganda bange. Bikabia nga bili mu Uganda. Gambio omusajja achise moto kwa. Omwana abadafuka Kansa Malende. Alwanye. Abasajja ne bakiika emotoka ne bavaamu n'emigemera wala zirya mundu enzibu emundu nga bagikutte bagitunusa bati tebaseka bambadde obukookolo nga abasajja bawanvu gambye emitwe gye babadde balina wano mu Uganda tetujje mu kali kyeziriwo tegiriwo simanyi abasajja ne batuuka ku motoka bwe batuuse ku motoka baganda bange Twajira the champions. Bajaja fe mwatu kora mwyo kuleta abasajja bano. Abasajja. Baganda banga abasajja. Bakute motoka Kansa Shamim Malende. Olina damu banga na mukuleo. Open. Abalabogera lunya Rwanda. Abalabogera obaluchi. Obalurundi. Nibagamba muveyo. Nibagamba neba mutate.
omusajja bamutadde abasajja ne bakwata oluggi ne baluggula bwe bagudde basise mistapudate ngabasika akabidde ngaakabidde abasajja basise mistapudate mistapudate walayi simanyi kiwalira mwami Museveni sikimanyi abasajja babadde bakambwe mistapudate bagamba nasika akabidde ne bakugira abasajja ne bamukwatirawo nga tebaseka emotoka ya malende ne bagikuba emotoka ya malende ne bajasa bana Uganda mistapudate abasajja bamukutte munkwate enzibu nga abasajja gambye gwe muna Uganda aliyo nja okutegeeza engeri gye bakiisemu nga bagamba oba muli mmotoka mufe mufe twajja batta nga kye baliko baganda bange abamawulire abasajja ne babatunuzaamu emmundu ne bamugamba musembere mugeze musembere waliwo abaana abadde bamuwerekedde musembere tubaase biyenjamu musembere tubaase biyenjamu musembere tubya mistapudate ne bamuteeka mu duloni emmotoka egenze speed ezimu abasajja ne bakwata abamanyi olw'ekigo ayiwe ne bavuga ne bagamba omusiru we nasembera naye ng'emmundu bazitunusa mu bantu waliwo wa boda banaye amaziga gagenda kumpitamu waliwo wa boda abadde awaayitawo owa boda bamukubye bubi ayayaya emmotoka ekubye wa boda n'atumbeera mu bbanga n'agweri oyo bamulamu Katonda y'amanyi owa boda abasajja badde bawetaafu butukeenu baganda bange owa boda Katonda anasabibye Katonda anasabibye owa boda oyo gambye bali bana Uganda ekigenda maaso mubiraba mubiraba oba temubiraba mujja biwojjolo abaka ba palamenti babakwatanga bisolo Speaker of Parliament, not the human necessity to get a chili Uganda. Ebigenda mugwanga mubiraba. Betuwa gamba baganda bange reality. Olaba mbaka Parliament, mamu kuata what? A member of Parliament. Mumanya mwami Museveni ne government yeba bunzi. Echitako bagenda kuata president wa. I'm telling you. Tuina okulwana bana basajja ejjoogo bali komi. Temulowooza nti sigino gye balaga basaaga. Kati batulaga nti tugenda kubanyiga. Ne tukoze tutya. Mbagamba mistapudate enkwata gye bamukuttemu. Kankusigira ekifaananyi. Baganda bange abasajja babadde bakambwe. Abase wanyana bali bazibu babadde bakambwe bali abasajja abataseka ngoyinza okugamba abasajja bano babaalirira ki mwami Museveni ba mistapudate obajgi nogeri owebuusa nogamba kiki baganda bange gye bamutute onale abase wanyana bamutwalo tetumanyi gyali tewali amanyi gyali kati esawa sino kikulaga gwe muna Uganda ndala teno government ya mwami Museveni olabe nyomola ebiragiro bya kooti yone ekulaga nti tebifaako kooti neto omuntu ne bamukwata mumanya tuseeyo mu nfuka ey'amatwale mumanya kano ke kaseera bannayuganda mulabe bigenda maaso bannayuganda muve mu kusirika kubanga bana basajja bajozi kati olaba a member of parliament akwatibwa ng'ekiyenje ng'akabizi ne bakakanyuka kati atenze mu miraasa nabo